Nadia egamba nti oba twagala oba tetwagala ayina okubanga Yesu bakusayimo. Love ajja kubanga ajimuwala mpaka. Oyo nno ye Mavini Erukunjiri. Mavini Erukunjiri yagambye nti nze ndi timu Nadia. Oba sayimo ayagala oba tayagala agenda kubanga atwagala lwampaka. Naye njagala mbuuze bannange love ey'okukaka enyuma. Njagala nkubuuze omulabi wange ekibuuzo love y'okukaka enyuma. Wobeera nga yeggwe olina akufoosinga nga mu butuufu tomwagala. Naye munaaba muyina ebintu bye mukola nga mmwe togenda kubanga obifiiringa. Omanyi omukwano guno gunyuma nnyo ng'omuntu omufiiringa ate nga naye akufiiringa. Naye omuntu oyo wobeera tomufiiringa muganda wange ebintu ne bye mba mugenda okukola biba tebigenda kubanga bitambula bulungi. Kye kiringa omukazi wanabera mu bufumbo nabera nga tali mu muzzi naye ngo omusajja ye togenda kumunyumiza ebyo era omusajja nagezaako okumufoosinga era we bakola ebyo ebintu ngenda kukugamba nti tebisobola kubeera perfect ng'ebya bulijjo we bibadde bikola ki we bibadde bibeera naye nga nze kye nsobola okukugamba nti omukwano omukake tegunyuma era kiba kirungi nnyo n'ofuna omuntu akwagala naye nga mbanjulira Malaika Premier Movie tugenda kubanga tu premieringa film yaffe eya Malaika Auxiliary Plaza ku rooftop Machinde Junction okuyingira mutwalo gumu n'emitwalo ebiri kw'otadde n'emitwalo ataano eyo nno munnange tebo ogenda kutuulako n'abantu bo bonna bannange mugule tickets. Baganda bange tickets ziggwaawo mugenda tuuka okukuba essimu nga tubagamba tickets ziweddeyo bookinga tickets yonga obudde tebunnaba kubanga buyita kuba ku namba y'essimu 07269043 41 osobola okubanga obookinga tiketi yo oleme kubanga munnange osubwa nze nkubuulidde nti tiketi ziri mu kubanga ziggwaayo nammwe abaguze tiketi bambi tubeebaza ate era nammwe abali mu diaspora nammwe era mugule tiketi newankubadde togenda kubeerawo osobola okutusapootinga ng'oguze tiketi ekyokubiri olina abantu be Uganda bateekemuko ku ssente bagende ebyo byebintu bye bali kujjukirako bannaaye ng'ovuddewo bagambe onagenda nenda baku filmu ya Premier ya Malaika naye ng'omwana wange gundi ya sasulide naye ng'eyo tuvuddeyo tuzze ku mwana ow'obuwala Nadia omukwano gumuluma Nadia agamba singa Simon asobola okubanga amwagala yandibadde amwagala era nga nange ngenda kugamba omulabi wange nti singa love baali bagigula ssente singa abantu tebakyakaaba na love naye oyagala omuntu ng'ate yeetakwagala alina omuntu gw'ayagala naye omuntu w'aba akuyambye n'akugamba amazima n'akugamba ekituufu kiri nti Nadia sikwetaaga Nadia sikwagala nze ngamba it's better n'ogenda n'otandika obulamu n'olema kubanga weesiba ku muntu oyo atakuliiko kubanga ogenda kuba tomufiiringa bannange mubeere we babaagala omusajja waaba takwagala genda omukazi waaba takwagala tomwesibaako naye gwe n'omwesibako aziifu bagenda kubaziika mu ntaana y'emu era nga ngenda kubagamba nti nze Simon namugiddeko enkofiira okuyimirira ku kigambo kye n'agamba nze sikwagala era nga siri kwagala namulirwaza ewattu bamawokota ogamba otya kiyimba po ekawanta ogamba otya Mavini Erukunjiri timu Nadia ogamba otya Madina Saudi Salinge Jaria Nabagala Aziza Sarasara Busoga Dennis Semitiana Simon Stella Enansana Jimbo Zawuja ekate ogamba otya Mastora Nairobi Sharon Saudi wagambye nti nokunda munonga nange ninkukunda kikazi Matovu Yibra Namayingo Zahara Emukono baby was someone Harriet Mitoma Teresa from Saudi Aborim Magi Echege Gwagami Etoyo Nkunda Nyo Nange Nkwagala Nyo Ndibo Gazalidia Salinge Jaria Shifa Kwata De Geoffrey from Yisingilo Nakato Rebecca is Saudi Miss Hadija is Saudi Babidia Gloria is Saudi Zulaika from Iraq Mrs. Hadija Mugamba Mutia Kansubina Timulibulonji Beke Dubai Jolika Mama Nainga Nabalala Njakubanga Batumirako awo mu maaso eyo nga tuvuddeyo tuzzeewo omukulu Ezera bamubuuzizza
Bwochizuula nti oyina obulwadde ogenda kubanga okola otya. Ye tasobola kuddamu kubanga ayambala kondom, agenda kubanga asiiga. Mubadde mukimanyi nti abantu abalinganga Ezra mu nsi muno be bangi, ne bakamutema nti oyina obulwadde n'asalawo okubanga ametta abaana b'abandi. Ate nga ye kennyini okutuuka mu eyo embeera ye yagyereetera, kubanga tasobola kugenda na muntu gw'otategedde status ye bw'eyimiridde, n'otakimanya nti ogenda kubanga ng'ofuna obulwadde. Gwe n'oyagala malaaya, n'oyagala ono, n'oyagala oli, tomanyi wonna status yaabwe. Totunuulira muntu lwandabika ye nti olw'okuba akunyiriridde ono talina bulwadde. N'ono musawo essaawa eno gw'oli mu kwegomba, naye asobola okukugamba nti mulwadde, kubanga ku madduga Ezra ge tumumanyiiko, musawo ne wamugamba nti nkutemera akkiriza olw'okuba ye tafa ku bulamu bwe. Gwe n'obeera awo nga tofudde ku bulamu, ate naye bamala okubanga bakutema ekintu ekyo, ate n'osalawo okubanga otta abalala abali innocent. Nze nno ngamba w'osangibwa ng'oyina obulwadde, solution ebeeremu kumira mpekezo bulungi, kwerabirira butabeera na stress, na kulya bintu biba bikuzzaamu. N'ekyokubiri, toyina kubanga weegadangagadanga. Nga gy'okoma okwegadangagadanga, obwo obulwadde nabwo bubeera bweyongera, ate n'eddagala obeera olimalamu amaanyi. So oyina okugendera ku mateeka g'abasawo w'oba oyagala okuba ng'owangaala. Ngenda kukugamba nti omulwadde wa AIDS oba wa HIV owangaala n'emyaka omuntu omulala gy'atasobola kuba ng'awangaala. Kasita ofollowinga abasawo bye bakugambye, naye kasita otandika okwegabangula, muganda wange, nga n'obulwadde bulyoka bukutta mangu olw'ensonga eddagala litibeera terikyakwatagana na mubiri gwo. So nno w'oba ofunye obulwadde, si ebeera enkomekerero y'ensi. Mira ddagala lyo, goberera abasawo bye bakugambye. N'ekyokubiri, obulamu bwo kintu kikulu. Gwe nno muganda wange ali ku vidiyo yange atannafuna bulwadde, tokebeza muntu maaso. Omuntu ne w'omulaba ng'atiribiita bw'oti, musooke mubeere nga mugenda mu ddwaliro babakebere w'oba okyayagala obulamu. Jovix Saudi nkutumiddeko mukwano, mwana muwala Team Syria ogamba otya? Lovis Saudi, babiri ya Gloria Catherine Saudi, Nampija Aisha Desigen, Chimuli Joseline Harima ogamba otya mukwano? Suzi Saudi, Joani Ekata ogamba otya kamama? Aine Mbabazi Nabagala Aziza Kisacha Harry mugamba mutya bantu bange? Luka ya Muhammad ogamba otya? Mudondo Lydia Florence Namayanja Nanyanzi Shadia Kashamimu Kago ya Beatrice Diana Josephine Kansubire nti muli bulungi. Mubadde mukimanyi nti omuntu abba amagi abeera tagenda kuwona bubbi ebbanga lye lyonna? Era bakugamba nti kasitobba amagi nobba n'enkoko oba ogenda kufa ng'obba. Era obeera tojja kuba ng'owona muzimu gwa bubbi, kubanga osobola okugamba nti ekibbisiza Clarissa nti mbeera, naye eno si mpeera, gwe baayambye ne bakuleeta. Eyandibadde agamba nti kamanye ennaku yange kankole wano, basobole okunsasula ssente nzitwaliremu, tesimwetondere. Mugambe nti omusajja yambuzaabuza era ne wano ogasseeko okuba ng'obabba. Olowooza ogenda kubba abantu mpaka ddi? Waliwo muganda wange abantu b'ogenda okusanga nga bo tebagenda kubbika, ogenda obba ebintu byabwe bibeere nga bikulakira. So nno abantu be mubeera muyambye mulina okubeera alert, kubanga muba temuli mu mitima gyabwe. Bantu bangi tubaleeta maka gaffe naye nga balina ebiruubirirwa byabwe. Kati nga w'olaba musajja wattu ande yaleese omuwala ono ng'ayamba muyambe, naye ate akomekkeredde ababbye n'essente. Imagine emitwalo 20 zikuleetere ebikolimo ebbanga lyo lyonna, ate ng'okyalina n'ebikolimo bya Mutesi. Bananga abantu abayina engalo nga Clarissa, mwegendereze nnyo, otherwise bajja kubasabira essaala embi, bajja kubatta. Kubanga nze nsigala ng'amba nti kale byonna by'oboli byonna ezziga lyemba ntonyeza, oba oyina okulifeesinga, oba oyagala oba toyagala, oba oyina okuba ng'osasulira. Ate era nammwe kennyini abaleeta abantu maka gammwe, mwegendereze. Omuntu nga tonnaba kumuleeta wuwo, mutwale ewa chairman, mutwale ku poliisi oripootinge, ayogere wa gy'ava.
wechiba chisoboka ngatuna ba kumutu ala uogamba katusoke tukutwale ewa mwetu manye chijovu detole seyo mewunyo kubanga omuntu asobola okule osobolole ekyo omuntu naye nga gyavudde abyeyo kati nga wolaba kilalisa esawe no tetumanyi muntu ki wagenda kuddamu kubanga atomera abeerenga bana inge naku z'omwezi 2008 June Malaika Premier Movie tugenda kubanga tuji premiering okuseluwale plaza okuyingira mutwalo n'emitwalo ebiri kwotadde n'emitwalo atano. If you haven't booked your ticket ngenda kugamba nti osuba bungi bookinga ticket yo nga tezinnaba kugwayo namwe bannange abalabira ku online namwe mutu supporting nga mugula ticket sim wawo wogena okumaku Purple Hearts wabeerawo akagambo ka thanks kakwatemu baleeta sente osobola okukwata mutwalo mitwalo ebiri mitwalo etaano mitwalo kumi n'ogula bambi tiketi sente zibeera zigenda ku account era nga tubeera tuziraba naye ng'ekibuuzo ekiriwo Malaika agenda kusobola okubanga ataasa Simon oba nedda kubanga we bawambidde Simon omwana ow'obuwala amaze okubanga agwawo ekibuuzo ekiriwo balu wona oba tebaluwona era nga timu Malaika mweyongera okubanga musaba kubanga n'omulabe naye tatudde naye bagamba ennaku z'omubbi zibeera 40 so nze ngamba neza Nadia nze ndabanga eziweddeyo nawe njagalompe endowooza yo mu comment section kubanga Nadia akoze ebintu bingi nnyo akoze ebintu bingi eno family bannange ekimala kimala Nadia agende emabega w'emitayimbwa abeere nga asasulira ebibi bye munnange bye yakola naye nga bakayise Malaika akasangibwa ku Purple Hearts TV wanatubera ku reviews and reactions the full episode ogisanga ku mukutu gwa Purple Hearts TV ndi bogeza Lydia Ogambota kamama Hadija Ogambota abuwali ekyegegwa Ogambota baby wa someone Harriet Mastura in Nairobi Mary Kay Nalmas Mastura Harriet Saudi Mugamba Mte Agnes from Kenya Ogambo teka mama Leila Saudi Madina Saudi Patricia Kota Dene Nayebale Nangobi Fedelesi Mugamba Mtiano Nabagambi Muwandi Kamanya Mberenga Nga Kopinga Kubanga Gogenjo Gerako Gandhi Mumutwe Pozinabo Aba Wandi Isi Abalala Agamwe sinaba kubanga nga wandika. Namuga ya Aisha Saudi Ogambo takota. Benez Laika from Iraq. Mrs. Hadija Nakata Rebecca Ogambo takamama. Shifa Ogambo ta. Jeffrey from Isengiro. Banange Muhaire Winston. Au hayu ndibo geza Lydia. Kota dene mitoma. Muli bulungi. Omukama abankumire. Eranga abampere bulungi. Yelele. I love you guys.